Mama Africa ngiwagidwa ebisera byo maso biri moyo gwa Africa. Ecobank is the Pan-African bank. Rwanda yemu kunsi ezikola amawanga agigatira mukago gwa amawanga govanjwa gwa Africa oguitwa East African Community. Rwanda elimu amawanga gabi kabisa tubyokka okuli abatusi abawutu n'abatwa ngabano bampi nyo eranga basinga kweberera mbibira. Mu bisera bya matwale Rwanda yafugibwako egwanga lya German n'oluva nyuma lya Belgium nga lino lyajitusa kubwetwaze. Kigambibwa nti mu bisera byasooka abatusi nga be bali mu buyinza bayisa bubi nnyo bannaabo ekyabaleetera okulwanagana mu mwaka gwa 1959 nga abawutu bakulembeddwamu Dominic Mbonyumutwe eyali awagirwa Ababiligi. Bawambasako okuwera obwakabaka obwaliko obwali bukulemberwa omwami wa Rwanda muyite kabaka wa Rwanda Kigeli Ndihindula. Mu myaka egyaddirira abatuusi basaasaanira amawanga ageetolodde Rwanda nga n'okutuusa kati buli w'ogende obasangayo. Ye omwami Jean Baptiste Kigeli Ndihindulwa kati abeera mu Amerika ng'asinga kukola gwa kutabaganya bantu abaneneŋŋana mu ggwanga lya Rwanda. Mu mwaka gwa 1990 abamu ku batuusi nga bakulembeddwamu Major Fred Rejema beekunga ne baddamu okulumba Rwanda mu lutalo omwafiira omukulembeze wa Rwanda Habyarimana n'omukulembeze wa Burundi Cyprien Ntaryamire bwe baali bava mu kuteeseganya n'abayekera ng'enteeseganya zino zaali mu kibuga kya Tanzania ekiyitibwa Arusha. Okufa kw'abakulembeze bano kyaddirirwa ekiyita bantu okusingira ddala abatuusi abaakunukiriza mu kakadde akalamba ng'emirambo gyabwe mingi gyalabibwako nga giseeyeyeza ku migga ne ku nnyanja Nalubaale okwetoloola amawanga agalinaanyeewo. Omukulembeze kati aliko ye Paul Kagame ayambye nnyo okulaakulanya ensi eno nga takkiriza buli bwanguzi so nga gavumenti ye tewamwaganya bagivuganya n'eddembe ly'okweyogerera tono ddala. Olulimi olusinga okwogerebwa mu Rwanda luyitibwa Kinyarwanda. Ekibuga ekikulu kiyitibwa Kigali. Ku lw'okubiri olujja tujja kulambulira enkulaakulana etuukiddwako mu Rwanda. Tukulambuza semazingo ono mugulira ya Fritumye Mama Africa neri kutusibwako Femo Eco Bank. Tulabe ebiseera by'omumaaso ebitangaavu ebijjudde omukisa eri abo abaagala okusukkuluma.